Kasasiro bwamala okusunsula alongosebwa abantu ab'enjawulo nga bwe twalabye eggulo nga tugenzeko ekiteezi. Bano bamuguza amakolero ag'enjawulo agaddamu ne gamukolamu ebintu eby'omugaso omuli obuveera, baketi, payipu, engatto, ensawo n'ekireesi n'ebirala. Bino byonna bikolebwa nga bayita mu mitendera egy'enjawulo nga Allen Nabukenya bw'annyonnyola. Kati olumala kireeta ekipiira ekyo kiyina layers bbiri ze twetaagako. Okisalako leeya ey'owabweru yeeyo ebeerako enjola n'ekola nga soole ey'engatto. Kati leeya ey'omu makkati ziba waya. Leeya esemba munda tube kwetuula yeba leeya ey'omunda naffe gye tuteeka ku ngatto kati nga bw'olaba eno era y'eno wano gy'olaba wano. Wadde akatale k'ebyamaguzi ebikolebwa mu kasasiro kakyali katono naye ababikolamu balina essuubi nti kajja kugejja mpolampola. Bw'ogibalaabalamu emalawo 1,500 okugikola production. 1,500 wakati w'1,500 n'omutwalo okiraba. Naye osobola okugitunda ogumu ekitundu kisinziira wa gy'okoze eki gy'ozitutte. Bakati ffe banjola tuzitwala ku National Theatre ne mu exhibitions ennene, mu conferences ennene newekanga tugitunda 5,000, tugitunda n'3,000 okusinziira wa n'10,000 bagigula kuba baali bagiguzeeko. Olw'omulimu omunene oguli mu kusunsula kasasiro, obukyafu bwaliko ate nga n'emmotoka ezimutambuza zaawanika ebisale kiviiriddeko ebintu ebimu ebikolebwa mu kasasiro okubeera eby'obuseere nga wano basabye gavumenti okubayambako mu bintu ebimu. Obadde okimanyi nti kasasiro tagasa abo bokka abamukolamu? Kasasiro ono abenefitinga buli omu whether directly or indirectly. Banga bwe nkugambye engatto eno ogiraba ekolebwa mu kasasiro n'ate wabeerawo ebigibulako nga byo bigulibwa bugulibwa kkiriza oba gaana. Okugeza kano akawuzi tugula kagule si ka mu kasasiro. Moses ategekanga naye mwogezi wa Pipeline Design and Form Industries ekola ebintu okuva mu kasasiro agamba nti kasasiro wa mugaso nnyo kuba amakolero agasoba 4,500 kwe gayimiridde ate nga amakolero ge gamu agawa bannayuganda emirimu. Industry zaffe ziri 45 ate zino ezikwata akaveera kano ezikakinyakinya okujambula ebintu nga buckets, conduit pipes n'ebirala byonna ziri 25. Tulina abantu abajjayo obuveera buno mu environment ne babuleeta mu factory zaffe abantu abo bawera nga 15. Nze mikwano gyonna gye nnyina ngifunidde mu kasasiro ono. Nnyina abantu ab'obuvunaanyizibwa nga mikwano gyange okugeza Honorable Bobi Wine ndoza mwamulaba ensawo gye yakwata. Yali ayambadde bipiira era eyo ensawo ya bipiira okitegeera na bisapatu. Kale nno ggwe anoonya omulimu lowooza ku ekyo. Kana akaveero kalaba kagonvu naye osobola okkakalubya n'okazimbamu ennyumba. Osobola okkakalubya ne kakola ekitanda. Gwe munnange ali eyo awakana ze jangu tuteesa ngambe kolere ekitanda mu kaveera kasatukanya ku sente nti mpa bweziti ebisigadde obindekera. Rebecca Kyobutungi yakusakidde eggulire lino ku Lwawukedde TV.